ekwata era ku byobufuzi bye tulimu kaakati ebyakaweereege. Birungi tulinawo ababaka wano betumanyi obulungi. Ndabawo babiri mbamanyi bulungi bombi awo bakulidde wano. Ebyobufuzi biyitiriddemu ebigambo ebinene, ebigambo ebikankana biyitiridde: okuvuma, okwerangira. Kakati simanyi na kumanya batandise n'okusikangana ebitogi. Twetaaga obuntu bulamu mu byobufuzi mu Uganda. Kaweereege oyo bw'atyo akola ekiseera kitono nnyo era abanga mata gabimba ne gakka, tatuusa ku buwanguzi. Awo nno tukubiriza bannabyabufuzi okwewa ekitiibwa, okuwuliziganya ne bwe baba ensonga tebaziraba bumu. Abantu nga bali mu byobufuzi tebasobola kufaananya ndowooza. Olaba ne mu maka abamu ku mmwe abali wano abantunuulidde ne leero mu maka gye muva nnyina be mmanyi nga temussa kimu n'omuntu gwe wazaalibwa kitammwe ne nnyammwe omu naye nga temussa kimu. Kakati ate olwo omuntu gwe walaba obukulu bw'ayogera ggwe ky'otayagala n'omuvuma buli kintu n'otulaga bw'ofaanana ku mutima. Ebyobufuzi ebitaliimu buntu bulamu tebijja kutuzimba era byongera kutukuumira mabega. Awo nno tubakubiriza mufune ekikopo kya kaawa mutuule. Mufune ekikopo kya kaawa mutuule, munywe kaawa nga bwe mwogera nga mutunuuliganye. Naye n'ovuma omuntu n'ovumiramu n'ekitaawe n'ovumiramu ne nnyina n'ovumiramu n'abaana n'ovumiramu n'abazzukulu, kiki ky'oyagala okuggusa? Ate abantu bano be mulaba abalonzi abo balaba balondoola ebintu. Awo nno ffe ogwaffe tugukoze tubabuulira ekituufu. Muba temwagadde kukikola era gunaaba gubasinze. Mweyise kisajja kikulu, muleme kuneneŋŋana nga bwana bwa njala, ate mubeere bantu balamu. Ssebo Oweekitiibwa Sipiika neeyanziza nnyo okumpa omukisa guno okwogerako eri Obuganda ku nsonga zino ezituleese n'endala oba oli awo bangi ze babadde baagala okuwulira. Ssaabasajja Kabaka wangaala.